Ah, Chameleone oba oli awo amawulire ge og'okulwala gaba mazibu okufulumya kuba gawaawaaza ne gava mu kuwaawaaza ne gasasamaza, naye embeera gy'alimu si nnungi. Ah, twasoose gyo ekiro ku ddwaliro lya Doctors Clinic ku Ntebe Road, bamuwa ku bujjanjabi ne tumuzzaayo eka nga tulowooza anaabeera bulungi, ate bubadde bukya embeera neddamu n'esajjuka, so kyetusazeewo kumuleeta Nakasero Hospital. Ah, gavumenti naddala kati eno ensonga ya gavumenti, obujjanjabi bwa Chameleone bwetaaga okuba nga bwa kika kya waggulu. Kikyotegeeza mu bujjanjabi? Obujjanjabi, bwe yagenda mu Amerika luli yavaayo kuba kano kamuluma ne kabanga kati ate ne kaddamu ne kaddamu, kati kafuuka olukonvuba. Kati bwe yagenda mu Amerika eyo, tujja kukowoola nnyo gavumenti kuba facilitation, entambula, biki, ate nga ne gavumenti esaanidde ku muntu nga Chameleone. Luli lwe yagenda mu Amerika yavaayo nga ateredde, ng'era omulaba n'amaanyi mwegali, era nga akwata mukono n'agamba, "Mpulira kati ndi strong." Naye kati ate yali alina okuddayo mu gw'omwenda omwaka guno, ate n'ataddayo. Bamuzeeyo gye yali, kubanga gye yali mu Amerika yali asobola bulungi, yakomawo ng'alina amaanyi. Naye kati tuyinza okuwadaawadako wano, kubanga era tubadde tuwadaawadako nga tukikuuma kyama, ekyama tukikuumye, naye nakyo kituuse ne kitusukkako, tetukyasobola kikola kikuuma. Amalwaliro gonna bwe tugenda kulina bwe bamuwaayo bugundi bu painkiller. Ejjukira musajja ali strong, bw'afunamu agadigida ng'adigida mumwekanga, ate ng'ali ali eyo anyumirwa nabanywanyi. So yeetaaga okuwummula, akola nnyo tatuula. Otegeera, akola nnyo tatuula. Kati oba n'obudde obwebaka tabufuna, oba n'obudde obuwummulako tabufuna. So akola nnyo, yeetaaga mu kifo ekitali kyawano, kuba ne bwe munagamba mumutwale e Kenya, e Kenya abanga ali ewaka. Otegeera, e Kenya abanga ali mu Uganda, ne Uganda mpola. So yeetaaga ekifo okumuggyako wano mu Amerika eyo, fe ab'emikwano abamusumbuwa gye tutamusange onfuna. So tusaba gavumenti etuyambemu ekyo. Abakulu abali mu gavumenti bo bakimanyi, n'emikwano gya Chameleone twesobola. Eh? Nga tuvudde emikwano gya Chameleone otumanyi. So buli asobola amuteeke mu ssaala, buli asobola okumuyamba Chameleone ayambibwe. Ate teyeetaaga na buyambi, Chameleone tali ku kirasi yeetaaga buyambi. Obuyambi abwetaaga, just nti amaanyi gamuwedde for now. So tukole ekisoboka kyonna, awareness buli omu agitambuze, tulabe nga Chameleone ava mu Uganda kati atwalibwe gye yali mu Amerika jjanjabu.